Mukulikeyo nyo mukumulako tuli mu program na mukakula tambula mpola mpola nga twetegereza ebiri emabega wa Afrika kwetu kubanga oba oli awo gw'oyinza okusigala yeeka n'otamanya nti ekintu kino kya mugaso nnyo eri ggwe naddala omuzzukulu bo bakulu bange ne baganda bange ensonga bazimanyi twakwatanga emigugu ne tujyetikka ne tutambula ebyaffe byonna ne tubyetikka ebiganye ne tubirekayo kati gwate omuzzukulu kye kiseera naawe omanye embeera eno yafaanana ng'etya. Senta Musewandaji, omulimi atunulidde mwanyi ye gye baatwala era bw'akoze ebibala ebyamangu yasibidde ku ssente agamba nti ezo ssente teziddanga. Era ng'oyagala okusooka okumanya ekiri emabega w'okutambula kuno ojja kwebuuza ebibuuzo bisatu. Ekisooka, lwaki kati? Lwaki kati? Ekibuuzo ekyokubiri ojja kwebuuza nti lwaki kanya bayiseko kaki kanya ki kanyara kanyara. N'ekibuuzo ekyokusatu weebuuze ku ssente zonna ezatugibwako eruweero ekizibu kyaffe museum. Kakati bwomala okwebuuza ebibuuzo ebyo bisatu, lwaki n'otunuulira obukadde bwa ddoola mbadde mbuwuliriza wano ng'abwogera buli lukaaga mu nkaaga obukadde bwa dola lukaga mu nkaaga kureti ya lero nga kilomita ya kolas ekolerwa akakadde kamu n'ekitundu akadola oba oyina kilomita bina mwana zosobola okukola mu luweero. Waliyo lero kilomita ezitawera ataano kubanga akaguda akaliyo kava Semuto kava Matuga ne kagenda paka ekapeeka ako kaguda akakola ki akaliwo ketuyina eruweero kati kitegeeza nti otukolera kilomita nebwe ziba ataano oba okoze nnyo nga otubbye ddala bisatu mu kyenda oba otubbye nnyo. Ekyokubiri, bw'oyagala tuzimbira ddwaliro waliwo lino eri eruwale twayogerangako wali liri mu miliyoni za dola 2.7 ng'ate wano olina lukaaga nkaaga. Bw'oyagala tuzimbira eri emulago liri eppya lyali mu 2.5 bw'oyagala tuzimbirayo ne bw'ogamba nti ogenda kukolayo pulojekiti ey'amasannyalaze ag'amaanyi g'enjuba ng'abantu bonna tebagenda kuddamu kusasula masannyalaze buli weeruweera afunye ku bukadde bwa waddolo 6.6 bwe watwala tebwetaaga 2.5 luweero yenna okubanga era pulojekiti ng'eno gye baakateeka eno ey'amasannyalaze g'enjuba. Kati awo oli ku lwaki museum? Bw'oba oyagala tugulira tractor mu luweero weetaagako obukadde bwa ddolo obutawera 10 okutugulira buli gombo buli kyalo ne kibaako tractor 2 okubanga okoze eki ng'okoze ekyo naye mbadde nkyajjukira nti President Museveni ng'atambula abuuza lwaki nnyo okutambula ngoda mu bibuuzo biri ebisatu ono n'agamba nti campaign mu campaign mulimu ebintu ebirala bibiri ebikulu ennyo. Biriwa? Mulimu eddogo. Lindako. Bannabyabufuzi abo bonna b'olaba eyo gy'oli ekisooka balogo nnyo. Toli mukiriza. Era ebikolo ebyobulogo babikola nnyo. Lindako. Senta Musewandaji gwe mmanyi. Toli mukiriza. Ebirala bibuuze ne Muganda. Tugende maaso. Enkola yaabwe ey'ekirogo eba mu buli kintu. Era ojja basanga bafumba omuceere ne bagugabula abantu. Kati bano batambula engendo zino. Olugendo luno President Museveni yalutambula mu 1999. Yalutambula ku 1999. Semwogerere yamuyisawo. Museveni atasuubira nti n'ebintu biyinza okuba bwe bityo nga Freedom Fighter mu budde obwo. Naye yeraliikirira nnyo. Era ayina akaggo ke kakwata kalina obutabi bwe buti. Wano kaliko akantu kalinga akawanga k'omuntu. Naye nabadde njogera ne muwala wange. Nejjukanya mu 1999 n'okuseka n'enseka. Mu 1999 nali muvuzi wa gaali za mpaka. Ng'era akagaali okajja e Kampala okatwala e Masaka kinetaagisa essaawa ezi? 3 zokka. Ng'amba olwaleero nti kavugo katwala e Masaka. Omalako wiiki. Mwami Museveni ali mu kwerimba. Lwaki olowooza? Olugendo Museveni yatambula olugendo mu 1999 si ye Museveni owaleero. Wamulabye mu kukumba kutambuza ekkubo ly'okulya enguzi. Waliwo ebifaananyi batakkiriza na bamawulire kutulaga wano ku BBS n'obiteeka wano bagiggalawo. Awo nga basikaasikanya omusajja omusiraamu eyali alinaanye President Museveni awo. Ate nno nga muwagizi wa movement. Waliwo ekyabaawo awo kye batakkiriza TV yonna kulaga ggwanga. Nanga akyogedde bayinza okunkima. Kati oyo omuntu ali mu mbeera eyo nze era nasanyukidde nnyo kazi mpulidde bagamba omukyalo ono ye kaki? Kaboyo Alice alabika yategese olugendo luno ng'atuteregekedde olugendo lwa President Museveni okusiibula Uganda era bwe babadde bamusindiikiriza atuvibire tutandike okujaguza
Linda ko. Mama Museveni tayinza kutambula kilomita 10. Lwacho roza nditasobola ngeri yono omukazi omukadde. Lurigwe twala banga agenze okutambula na atuuke na mugongo. Mbulire myaka emeka gyomaze ngo omulaba ekololo ku paledi nga ajirambula atambuza bigere. Paledi zonna kati weziri atambulira mu mmotoka. Nkola mpye yajja oyagala kutambula ku nkadde yo. Yagezezaako kutambula nga akumba agende ekololo ebyamutuseko twabikoze ekitwabirabye. Kati nze njagala kwebaza bwebaza bano abakoze eki. Oluganda asobola okunzikiriza okuyingira mukaka. Nze njagala kukugamba kwebaza bano abategese olugendo olwo. Ekibuuzo ekirala ekikulu ennyo kyeweebuuza. Lwaki Afrika kwetu? Afrika yafa. Nga ate tuli Uganda. Olugendo luli Buganda. Bino bimu birimu n'okulimba n'okuguyaguya. Nga waliwo ebintu ebyagala okugibwawo. Luli osoose bulogo. Kati N'ovaayo kati oleese bulimba. Waliwo ababbi kati abagenda okukola ssente zaabwe mu kutulimba. Olugendo luli Uganda, twejjukanya biki ebyabaawo, ne bagiyise Afrika kwetu. Kwetu kigamba kwaffe. Afrika kwe kwaffe. Vaba singa obungi kati nganze sewandaji. Sikiririza mu Afrika, sikiririza mu Uganda. Nkugambye ni musajja Muganda. Eyo yensi gye mmanyi yokka. Ebisigadde sina, nze bujanga mba usina passport. Kuba tojeta. Sijirina. Tojina ko makuru. Bambuza nti gwa citizenship nze nteeka wo Muganda. Niyo obwo embere si ebono nye mwe abazukuru kati bino njagala okukwana kanye bino bimanye ngabo babiteekateeka mu ngeri yaabwe olugendo lwa President Museveni lulimu obulogo otuwangula kyakaluka bbiri abiri mugumu kubanga Bobi Wine aleese amaanyi mwami Museveni asemba kutambula myaka 20 emabega wakati wa teyetaga kubaako nsozi zaatambulako era gwe ajja kutunulira ttiimu enaamutambulirako ojja kwetegereza nga kuli bantu 10 omusanvu bajja kuba ba security agency ababiri bajja kuba balogo yeyewe 10 mukuba byasa abadde ayina akantu kayagala okugamba mudakiike emu kamuwe tuwulire kambulire nkawulire akate mukulu sawandaje ekyebiggwa era President Museveni nti abo yali mutawo b'ekiyeekera ebiggwa bino ewa mukadde waffe omugenzi Galimpitawa e Nakawungu wakati w'eggombola y'e Makulubita n'eggombola y'e Ssemuto abo baalinga baana baliyo mu biggwa bino okubayo siteba ye kennyini bw'ogenda ekufu mugombola y'Ssemuto eyo y'ensonga eyalingawo kyotegeeza nti bannabyabufuzi n'ebiggwa tubirambula ebiggwa mwekyo okkiriza ogaanira mukulu Yoweri Museveni aga nti amaanyi gonna twagasonda siga mundu zokka naye n'agabajjajja tulina sentamugenda maaso nze njagala okugamba nga nzigatira ensoga eyo katunulira Bobi Wine Bobi Wine bw'anajja buzina akyala ewammwe wali ebbira najja ku kiggwa ky'abenkima ne bw'anaakwata luku n'alusa ku kyoto n'akuma ekyoto waliwo abamutambulirako ajja kuba yaakavaako bajja kulusitulako bagende nalwo President Museveni eggwanga lino alifugidde nnyaawo era kwe kutambula kuno okulyo neve fe tusaba kusabi Katonda sentamu muleme okugira nammwe olugendo lwe lukola ekirungi njagala kugamba linda ku muleme okutubuzaabuza nammwe President w'eggwanga awa matuke mu State House agende nga agenze kuma byoto mbola okuba anoonya tewamula be Sudan nga abuuka ente enjeru abuli bulombolombo bw'aba Sudan tomulaba wano gwayingira mu kyaki abalala ze bayita amasabo buli kulonda lukulwanga kugenda okubaawo waliwo eri awo ku luguudo lwe waffe ng'ogenda eyagibuukamu olwaba yeetegerako okulonda kusobola kuwangula kano kati nze njagala gamba muto wange Bobi Wine tuteekwa okwetegeka ebiggwa waliyo ebirala ebitalabika naye ayiga okuloga tajija kuyiga bwizi ekereziya egenda mugoba ekereziya ejja mugoba kuli sikuloga ogenda n'osinza Katonda akumanyi kati Katonda abasobola okulya Museveni atali Muganda ate kyagulanya Omuganda lwaki Katonda wa Buganda tamuwulira so njagala kugamba nti bino ebiriwo twagala tutunule tulabe kyogamba mwalembogo muli mu kiseera ekyokwewonga eri bajjajja ate jjajjange Kayira yabadde ewaffe ekyasa ebigambo byayogedde ku Bobi Wine nakugamba ku Sunday ewedde nti waakiri akalulu kankanabeera mwaka kamala nayemalayo wagambye lwaki kati njagala kukulaga nti lwaki
febalo uoza ntibizi ubu ya fe. Ne sende za fezo nizubawa tubako. Bozi kubisa nizifuwa bukade wa dola. Kupa walibu wa kumina mnana. Bobo kubisa uru alino. Umusa jono ya isoma chikama chumita time value of money. Ibe tubisome rimu economics. Nti uru alino bukade buli obu alie kumina mnana wa dola mchinana. Mmiaka jichinana. Uru alino bufuka lukaga meka. Nkaga. Bogeno butu nulia. Tuguze. Nti fabe ruwero. Tetuetaga university. Ochimanyitika mbalala University of Science. Yali project ya Luwero Triangle. Era chechimu ku bintu ebyagaziisa. Yali project ya Luwero. Era chechimu ku bintu ebyagaziisa. Simanyi olibateko chibaita Luwero Triangle. Basobola okuja university bagizimberi. Obo butali bwenkanyo obuze butukole bwako ebbanga lyonna. Wiki ewedde na kugamba nti Franka tukajiji gundi ono David Bahati. Ewa abweri, abantu bayo, abawabi hapa vya taka, ngababi guze kusente za fe. Ewa msewa gamba gowechi banja, alikutaka liya sewandaji, nti aoterera oliburu unji, luhachi babe wawe na bote materera kubaburu unji. Na yenge takere walikula kuzi. So, unomu nabu talibuwe nkanya. Gwe mfujo kutia, embalate baba ya ejiku. Wabule waferuwero, jebabe mwanyi. Ne jebabe mwanyi, bazimba museumu. Museumu etu gasechi, pagami museumu ya NRA. Kazi jukize President Museveni manyondaba. NRA akoma mchina, mungumi biri, mungumuru enda mchienda mweta. Na njaga la kukiriza mkua biyasi. NRA, awo ya koma, netukona sinu mateka, NRA netujija wu. Nkwe unyiza tegwemu, na vyanfuna, tunulile bintu ebirie wala. Okubira nga tosobola kulanti museumu, esobola kuleta abalambuzi, nebatu wa sente. Kakati mbera njaga la tujichuse. Kankuweyo kuchimu choka. Mu Uganda temuli museumu. Ah, eri Uganda Museum eri wali omwaka etuwayo bukadde bwa dola bumeka. Mukuba byaso baddo yes, inako ogamba. Mbadde nyaga sowanda je. Bino byonna ebiriwo. Yaliko chairman wa Ruwero district nga twakava mutawe kiyekera. Ye Professor Kisamba Mugera, Dr. Kisawiria Wilberforce Kisamba Mugera. Ekitabo kya tuwanika Ruwero Triangle and the Limelight. Tugamba about devastation. The local administration also broke down the UPC youth and even the forces were the main players, crudely exhibiting the presence of the government. While the government programs went on in some parts of the country, most of the already existing public and private installations were now completely devastated. The cough stores and cotton gineries closed. From the abandoned homes of the UPC youth, some of whom became very rich as businessmen, harvested the coffee and the foodstuff to sell to others. Some of these UPC youth wingers joined the NRA and eventually emerged as freedom fighters. They could access such areas with the escort of UNLS troops where they rooted. Nayek Samba Nakola Samari, each Tabo Chechino. Natugamba, the NRM government has a special obligation to residents of Ruwero to ensure that the effects of the war may not transit into future generations. Kade mune tegereze, kubanyo luzungu runta wanye bisere bimu. The NRM government has a special obligation to residents of Ruwero to ensure that the effects of the war may not transit into future generations. These are the future generations, is it limu? Hakati uruwarero, utaure, anuliza, anuliza. Gwebonja mugugo, nolaba, okuva evirembo, kukasoli kichachi, elige tuli. Okukoma wotu uke garamba, kusomero ya secondary. Bogenda mugugo, wali kilomita bibiri mumukaga. Ne wanoka kugambie, nchagenda tambula chenda mumukaga. Ante zepa. Echikumi mwe kumi, ziburi ya wa. Kakati, tuwaga tukomeo. Tufuana na bufuana nyi. Okwe fananyiriza ako chiri na inga tetujja kutukira yoda kakati tukomewo linda ko kampulira mukuba byasi bwana teno olwa lere chitwa birembo ka yali kabamba 3 birembo yowe likaguta mu 7 mutowe nga ye commander wa mubaro task force ebisere yali karebu akandwa naho rufu yejeno Salim Sare, Karebwa kanda na horufu. Ekigambo Yoweri Museveni, obulamu bwe mu bukulembeze tyani butuseeko kuba yali ebirembo ddala afiiriddeyo.
Akati amakuru agali mwecho nakuru ebirembo tyajukira bibiye. Yengo muntu yebaza Katonda yamubika uliza yamubikako obusubi kulunaku okusomera kyakwanga kati bana egano game makuru mukize mukoreje njagala makuru agali omukyala Alice Kaboyo ono yali ku musango gwa Gavi ne Jimuhezi Katugugu Meja Jeno awamu ne Mike Mukura kakati lwalo ye senior advisor wa president ku musango na ye munaku 195 mu bbiri ezikwa luwero twayango Alice Kaboyo sinawe namulabirako nze ngo we kiboga sinawe mukoraje kakati we nkugambira mu bino byonnawe bali tujuze kyakisamba mugerwa bwe butali bwenkanya obugagga bwente bwe twayina wakati kye tuyita Greater Mbende District ne Greater Luwero ne Greater Mpigi obugagga bw'ensolo ezanyagibwa ezattibwa olwayo teriyo n'emu yadda bakadde bange tugenda kumala okunywako olwendo lw'amazzi nate tudde tuongere okwetegereza ensonga zino kyekiri emabega w'ensonga zino bannange bangamba nti bannabyabufuzi balogo tunonye katumala okuwumulako ate tulyoke tudde